munange nga kitalo nnyo ekyokufiirwako omwami. Bigambo byajja bubi. Omwami oyo yafudde nnyo, muganda waffe yafudde nnyo, ate n'akuleka mu myaka emito bwe giti. Bibi si mawulire malungi n'akatono. Kwegamba omuntu yandifiiriddwa omwami ng'akuzeemuko, ng'ebintu ebimu abikooye, nti omwami waafiiredde nga tokyalulunkanira bisinga, naye yafudde ng'okyali mwana muto. Naye nga famire naffe tuba tukulowoozaako munnange era tunyolebwa wamu naawe. Obulumi bw'oyitamu naffe bwe tuyitamu, kubanga ffe okufiirwa muganda waffe ate gwe n'ofiirwa omwami tuba tutegeera ky'oliko. Kinene nnyo. Era nga famire twatudde ne tulaba nga tetusobola kuviirwako muntu mukulu bw'atyo mu kika, ne tusigala ng'ekifo ekyo tukireka bwe tutyo. Era bwe twatudde ne tulaba nga tulina okukomawo eno tukulabeko, tulabe bw'oli, tulabe na butya bwe tuyinza okusala amagezi okulaba nga famire eno yeeyongerayo mu maaso. Si bwe kiri? Mwebale kujja mwami ye yafa nembadde nga wendi naguma. Era okuguma kw'olina okuguma, naye omanyi okuguma kuno kwetaagako n'omugumyagumya. Si bwe guli? Bwe guli. Mukuira kasimu ne mmanya nti munaye balambange gye bali nange nga wendi era mba mungumiza. Tukugumiza naye waliwo okugumya ate kwe tulina okwongeramu. Kwega twongere okugumya ogume nga naffe bwe tuguma nga tumanyi nti byonna byonna bitambula bulungi. Era y'ensonga ffe twatudde nga famire ne tulaba ng'ekifo kino tulina okufuna omusika owa famire ajje kyusa ekifo. Jangu otuule wa. Tuula wa. Atulire ddala. Tuula. Kwegamba ensonga ngendo ginnyonnyola. Nga nginnyonnyola bulungi nga ffenna tukola ki? Tugitegeera bulungi. Nvudde wano n'ensembeza omuntu ono wano. Omusaayi gwammwe gukonekitinge gubenga gutambula bulungi. Okitegeera. Kakati ffe nga famire twatudde ne tulaba nga tetuyinza kukkiriza muntu mulala yenna ow'ebbali kujja kuyingira mu famire yaffe. Era kwe kuleeta omukulu ono kubanga ono gw'olaba naye muto waffe. Kwe kumuleeta ajje abeere ng'ayingirawo asigale ng'atambuza emirimu nga mukulu waffe bw'abadde agitambuza. Emirimu gy'amaka. Era tumuleese waneeno okuva n'olwaleero yagenda okutandika okubeera omwami wo. Ate nga kwe okwagala kwa muganda waffe kwe yayagala anti asobola kugamba ate gwe oli wakika kwe yayagala nti omusaayi guleme kukola ki kutsagaasagana gusigale nga guli wamu. Yabyogerera luddawo anti ffe tubeera ne miitingi zaffe ez'ekika. Kati ensonga ezo aba n'ekiraamo kyalekera famire. Kyekiririddawa nga saakiraba. Ebintu ebyo yabyogera mu bulamu mu buntu sibiriiko buwandiike kubanga ye bye yayagala okukolebwa singa aba avudde mu bulamu bw'ensi. Era naffe kye tuli mu kutuukiriza. Mukulu wange mbadde mbasuubiza era njagala mutwale obweyamo bwange onako olwaleero nti nja kulabirira mukyala waffe. Tonkwatako mukyala wammwe. Kwegamba ye nafumbirwa muganda wammwe nafumbirwa kika kyonna. Nze bba wange yafa nabagambye naguma saagala muntu aŋŋumya. Mukyala waffe ani mukyala wammwe wonna oba otabuseemu ati mwe munnombye kati oyagala kuwakanya biragiro bya famire ya njagala musajja wa kuŋŋumya. Bannaye mukadde nedda nze nibagambye njagala kuŋŋumya. Tugende empola mulamu waffe. Ebyo ebiragiro bya kika kyaffe. Ffe kika kyaffe bwe kityo bwe kitambuza ensonga. Era omuntu omu bw'avaawo bw'ati mu kika kyaffe ffe tetuganya mulala yenna kuva bweru kujja kuyingira mu musaayi gwaffe. Nze sigenda kufumbirwa musajja mulala. Era nebbanga yagenda okufaana namugambirawo sifumbirwa musajja mulala kuba nali mwagala nnyo. Ekyo ogenda kukisazaamu olunaku olwaleero. Muntegeerera. Ffe bwetyo kyo bwe tutambudde. Weefuge nesonyiwa namwandu mu nsonga eno kati gw'ogenda okukakkana ate era mu nsonga eno gw'ogenda okwefuga gwe omuntu omu togenda kulemesa biragiro bya kika kyaffe kutambula nga bwe birina kutambula kubanga mu kika kyaffe omuntu bw'avaawo tuleeta muganda waffe n'adda mu bigere bye. Kale mbuuza
ono tomusiimye nze mba nzirawo nono gwe abaddawo nsiimye asobola okutwala bw'oba tosiimye ono alina amagezi kyatamanyi kiri kimu nti kabeera oli nga yafudde eri mu bufumbo bwe ffe kitukakatako okukwata muganda waffe omuwala omutwalayo mu maka gali asobola olabirira abaana baani bamuganda we ng'ate bwabudaabuda n'omwami waabwe sinakindi tuyinza n'obutatwalayo muganda waffe ne tutwalayo omu ku bawala baffe amuyita senga mwe ne famire yammwe amateeka gammwe ne famire yammwe nze tegankwata olina okukkiriza laba eno mulamu waffe ate namwandu ogenda kukkiriza ensonga zino nga tonnaba nakukkiriza nsonga eno njagala tubuuze bye ebiwandiiko ebikwata wano eno obirina ebyaki obudde asooke yerowoozeemu anakkiriza okulowooza kuki kumwe ababiri no kale kunze kale siina gwe nasiimi nedda siina gwe nasiimi kuba munatemene namwandu ogenda kusiima dda ku kyebiwandiiko ogenda kusiima temumanyiira magundi saagala mumanyi tojja kukandula ddoboozi laba eno namwandu kale kino bwe kibanga kiganye tuleetere ku biwandiiko bya wano tulabeko tukakase nti ebiwandiiko bya muganda waffe biri seefu mu maka muneeno kubanga oyinza okuba okola lukujjukujju ng'oyagala oleeta musajjawo mubbe ebiwandiiko bya muganda waffe so nga muganda we nyininyini bw'abanga yali mu bintwe kiragasa nti emaali ekyaliwo esigadde mu kikama temulina byammwe ye yali abikolanga mumuliriddawo yagamba babikolerera mu famire yammwe era bisigala byaffe nga famire kati abaana bewazaala bakikaki baana be nazaala bakikaki ante ebipapula byenina ebiwandiiko byenina byabaana abaana bewazaala bakikaki ekika kyammwe ani abavunaanyizibwako nze maama waabwe soboleke baani abakuzaalamu abaana abo bawange wali mu kikaki njagala mbabuuze mbasebo sebo okola mulimu kigwa ayagala okuddira muganda mu bigere mwagala mundabirire n'abaana be yalekawo mubalabirire n'empapula zonna zonna ebigaggayo byonna mubyagala mubirabirire okola mulimu ki oyagala mulimu oba oyagala busungu njagala mmanyi omuntu ayagala okuddira muganda we mu bigere nti anaasobola otulabirira okola akola ki bizinesi ki nkola bizinesi eriwa bizinesi omuntu yenna wa bizinesi bizinesi ejja gyokola anti jagala manye nti munaye nti guno omulimu gwenzijjamu essente bannange ate kati sente ozibalyawo ziva wonna sente kijja kyonna kyokola ng'oleta sente waka nga nkulabirira bambi yogera nga weefuga ate kwefuga ki ono yamaze dde ofuuka mwami wo afuuka atya afuuka atya nga talina na mirimu gyakola gwokola wagambye mba simusiimye nse ntwale gwe taata twala nze oba ono tomusiimye jangu otulewa jangu genda ffenna abantu boolaba ffenna waneeno buli muntu alina kyakola nze nina emirimu gyange gyenkola era noono gwolaba naye alina emirimu gye gyakola nategedde eddooli talina mirimu gyakola atesebo ayagala okuddira muganda mu bigere okola mulimu ki nze nkola guno naguli basi guno naguli gweguliwa gwe mulimu gwenkola nkola guno naguli gwe kyolina okumanya nze nkola ate gana amaka tegaddenda labirirwa muntu omu bwe basimbawo nze tuyambibwako n'abalala ffenna okulaba nga famire eno eyimuka ng'ebeerawo bwe tusimbawo ono era n'abalala tubeerawo nga tukwasaganyiza wamu nga famire kino ekintu kya famire tuyambeko nyonnyola mukyala munno ategeera ebintu bino gwenja kukuba kakunyonyole tegeera embeera eyo gwe woofanga leka ng'ogambye muganda wagende ewa bbaawo afumbe nze amateeka gamwe tegagenda kujja kukola mu nnyumba eyange yafa nasigaza abaana nze siina gwe njagala adde mbigere mbadde nnoonya nedda nti kati kyekituleese mukole ki tosobola kubeerawo kyali mwana muto baguni mugenda tambula mugende bwemba nkyali muto noonya ki bange yafa nkoleredde abaana mbalina
oba tusooke tumuleke munjagaza era mugende mundeke okirowoozeeko sina byendowooza kino mbadde ngamba tetukiwabudde twandivuddewo nga kiwedde omulundi gumu londako omugwa otwala lwaki temukola ebyammwe ate tuswagala bintu abantu babiri tebayinza kubeera wa nobeera ng'olemeddwa okulondako londako omu ogenda kubeera woti munsanze ndi ntya ogenda kubeera ffe twagala otunnyonnyole gwe bw'onoobeerawo bibakwatako okirabye ezo ensonga zitukwatako nnyo kubanga okubeerawo okwo tulina okumanya ogenda kubeerawo naani era ng'akola ki ne muganda waffe gyali si mumativu nti mukyala wamulesa atya tetukwayira kati tudde wano kubanga kiraga okusalawo ku mulemi awo netujja musalirawo busazi kati katukusalira obusalizi bwetuuse ndowooza ebyokuteesa biganye kati tusazeewo nisiva mu maka muno naku olwaleero oli okuva lwaleero n'ennaku ezisigadde zonna ono ye mwami mu maka muno ono mwami wange kiwedde ekyo tugenda kuddamu kikubaganyako birowoozo kiwedde ono ye mwami mu maka baali babeyambuliddeko ng'otweyambulira ki mbuuza baali babeyambuliddeko lindako baali babakunamiddeko mwagala mbeyambule bakubira wana enduulu bakubira enduulu mukwate kuba mutambule mu nviiri saagala kummanyira mbagala tugenda lindako bawange oyafa ne mbagamba muno njagala wa kika kyammwe temujja kummanyira nze nzeyambula